Minisitule y'ebyenjigiriza okufulumya ebyavudde mu bigezo bya P7, amasomero agaakoze obulungi, abayizi n'abazadde bakyajaganya ku ssomero lya Mbirizi Advanced Nursery and Boarding Primary School erisangibwa mu Rwengo Town Council mu disitulikiti y'e Rwengo. Lule Adrian, omukulu w'essomero lino, agamba nti enkolagana ennungi wamu n'abazadde kye kimu ku nsonga ezisinze okubakuumira ku mutindo, era abayizi 6 be baatuuza. Abayizi 5 bayitidde mu ddaala erisooka, ate abayizi 3 bokka be bayitidde ku ddaala eryokubiri. Nkoze 8 era nga nkyebaliza Mukama, nsanyukirako ne bannange. Tuli basanyufu nnyo olw'abaana baffe ob'omwaka oguwedde kye batukoledde, kubanga ku baana 6 be twatuuza, abaana 57 bayitidde mu ddaala erisooka. Apex Primary School erisangibwa mu Town Council y'Ekinoni, tubasanze babinuka misejjere olw'abayizi baabwe okuyitira waggulu, era abayizi 42 be baatuuza. Abayizi 41 bayitidde ku ddaala erisooka, ate omwana omu yekka n'ayitira mu ddaala eryokubiri. Omutandisi w'essomero lino, Sefas Mugabi, agamba nti ebigendererwa bye ebyamutandisa essomero lino alaba bituukiridde, kubanga guno gwe gubadde omulundi gwe ogusoose okutuuza ebigezo by'ekyomusanvu, era yeebazizza abasomesa n'abazadde bwatyo n'abakwasa sseddume y'ente. Twabuza abaana 2, abaana 1 bayitidde mu ddaala erisooka. Njagala okutabaza omukulu w'essomero, omukulu Sali Aiden. Ku ssomero lya St. Josephine Bakita erisangibwa mu ggombolola y'e Ndagwe mu disitulikiti y'e Rwengo, omukulu w'essomero lino Kati Peter, olw'essanyu eringi abasomesa abawadde embuzi 2, wabula n'asanyukira nnyo ebyavudde mu bigezo. Ndi musanyufu nnyo kubanga nakoze obubonero 7, nebazanya abasomesa bange, Mukama okunkozesa first grade, nakoze aggregate 9. Ekyo nkyebaliza abasomesa bange abansomesezza. Essanyu lingi nnyo olw'okuba abaana baffe baakoze bulungi. Twatuuza abaana bali 40, abaana 38 bakoze first grades. Neba abasomesa bange era okubebaza mbawadde n'embuzi, kabeme w'embuzi bali. Sanyufu olw'essomero lino litukoledde ebikulu. Ku ssomero lya AK Junior School erisangibwa mu Town Council y'Ekinoni, batuuza abayizi 40, era abayizi bonna bayitidde mu ddaala erisooka, nga wano omukulu w'essomero lino yeebazizza abasomesa olw'okukumanga omutindo buli kiseera. Nebaza Allah yansobosezza okukola, ne nebaza n'abasomesa bange abansomesezza. Batuuza abaana baffe 40, Allah tumwebaza, era bonna bayitidde mu ddaala lisooka, ng'ate mulimu n'abaana 3 abakoze obuna. Ku ssomero lya People's Will Nursery and Primary School erisangibwa mu Town Council y'e Rwengo, abayizi tubasanze babinuka masejjere oluvannyuma lw'okuyitira waggulu ennyo. Era wano omutandisi w'essomero lino, Sekabuuza Ibrahim, yeenyumiriza mu first grade 13 ze bafunye. Nebaza Mukama yansobozezza okukola obubonero bwe buti, nebaza batica baffe abansobozezza okukola obubonero 9. Bafunye first grade 13, esigadde second, twatuuza abaana 30. Nebaza nnyo abasomesa, nebaza abazadde, nebaza abantu bonna n'abaana okuteekawo omutima okulaba nga tukola bulungi ebigezo. Ku ssomero lya Kyazanga Modern Nursery and Primary School erisangibwa mu Town Council y'e Kyazanga mu disitulikiti y'e Rwengo, ebikujjuko babitandise nako kuba bbandi, era abayizi ssaako abazadde beebazizza abasomesa olw'omulimu omulungi, nga wano abayizi 24 bayitidde mu ddaala erisooka, ate 6 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. I managed to attain 7 aggregates from my peer exams. I thank my teachers who have done a great job. Kubanga inzani asomesa omwana okuva P1 up to P7 n'akola ki? N'ayita bulungi. First P7 ntuyisa abaana 24 mu first grade, 6 ne bajja mu second division. Ku ssomero lya Asimwe Primary School erisangibwa mu ggombolola y'e Rwengo mu disitulikiti y'e Rwengo, ku bayizi 42 be baatuuza, abayizi 12 bayitidde mu ddaala erisooka, 30 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Be basomesa abalungi n'abazadde abalungi ab'okwa Asimwe abakolera wamu ne bakwataganira wamu okulaba ng'essomero lyaffe litambula obulungi mu maaso nga basasula ebisale mu budde. Ekirungi ekiri mu masomero g'obwannannyini, abasomesa bafaayo, balina keya ku baana baffe. Ku ssomero lya Kole Children's Foundation erisangibwa mu Town Council y'e Kyazanga mu disitulikiti y'e Rwengo,
Omutandisi w'essomero lino Pastor Chris Matovu agamba nti okweteekateeka obulungi kyabasobosezza okuyisa abayizi 15 mu ddaala erisooka. Kati bano 2, 2, 3 twatuyiza 2, 4 15 first grade, 8 second, omu nagira mu third grade. Kati n'ekyo nkyebaliza Katonda. Nakoze obubonero mwenda mu kukabala 7 nebaza abasomesa abasobosezza okukola obulungi.